Amanya gange kitiibwa Fred Gashumba ninga asinga obulungi bamuyita Kasumba. Fred Gashumba, well known as Kasumba. Known as Kasumba. The brother wa Moze fenna tuva mu family yemu n'omugenzi Moze Ssekibugo era amanyiddwa nga Moze Radio. Ebintu ebyo bigatta kubanga Gashumba kati abantu abamu okusinga Kudala mu Central Region amanya gaffe gakonfusing abantu abamu kati agange agampeebwa mu bujjajja bwange nze Gashumba Fred naye kati omanyi Kudala mu Central muba abantu b'omu Central kusinga kusala mu Uganda kati abasinga obungi Gashumba lyabanga obuzibu nga ndi muto okusalawo Kasumba nelikwata, that's why abasinga obungi bampita Kasumba. Kati ate lya Ssekibogo. Kati Ssekibogo lijja eryo erinnya nalyo nga wegaali weri confusing eryo nayo lyamwebwa jjajjaffe omugenzi kati bamuyita omugenzi gwe twazikerwa bamuyita Segalamba. Jjajjaffe omugenzi kati yazikibwa Luweero ekitundu bakiyita Kiwanula mu parish y'e Mazzi Famuzika naye kati yatuma erinnya Ssekibogo. Ekyo ekigambo kiva mu kigambo ky'Olunyalanda kibayita Ijibogo. Agamanya bagatuumanga nga olaba wano mu Central batuuma amannya ga Mukasa olwa bagatuumanga kyajjanga wolaba ekyeya obanga enjala nnyingi ebyo ebintu bito omusana nga mungi kati agamanya ga ngeri ezo nga olaba wano mu Buganda batuuma Mukasa agamanya wegatyo Kiwanuka kati letalon kati erinnya eryo kwe lyava yamutuuma Ssekibogo Ijibogo. Kati ffeeno netulikyusa nelifuukamu Ssekibogo ne bamutuuma Ssekibogo Ikibogo nga okwongerako balifuula ddala Ssekibogo. Eyo Rwanda yewali ensibuko zaffe wadde nga bajjajjaffe okutandika ne bajjajjaffe baavaayo abamu okutandika myaka gya 5 kwe kujja ne bayingira ne Uganda era ne Uganda bwe nabulirizaako ku bakulu bajjajja ne bataata abaliwo abakulu bangamba okuva Rwanda okutuukira Ntungamu bwe baava basaasaana ebyensi abasinga obungi ne badda Luweero abamu bava e Luweero abamu ne baddako Ebukunja saizi eyo. Kaakati ekijja kyammwe kiba kiri ludda wa? Kati ekijja kyaffe at the moment kati bakola ekijja kati ng'omumanyi gundi ebya genocide 94 ng'ewedde family ezabeera disorganized abamu tuddeyo abamu tusigale kati family yasigalawo sigala wano wetuli baasigalawo bamuzeeyi okutandika ekijja e Luweero bwe bayita Kiwanula mu kyalo Kiwanula mu parish y'e Mazzi bwe baatandika ekijja era bwe baaziikibwa abo bajjajja baffe ababiri Segalamba ne Sseromba bwe bali obudde buno efaino ziika Moses naye wadde family emu baasigala era gye bali up to date tubawuliziganya tugenda ne tubalabako ne recently era ne Moses naye yali agendangayo n'abalabako ne bano be tulina wano mu family abamu era bagenda kijja kitya nti ate omusajja weeyidinda ebyo nabiwulira naye ekisinga kwe kiva cause teyakulirayo nnyo cause twalinayo ne bafamily bamuzeeyi abamu ate nga bamuzeeyi abaali abakulira eyo kuba babeerako mu kibuga Jinja kati gye yakulira kuba ne muzeeyi omugenzi kati bambi omugenzi gye yali abeera gye yakulira ne bamuzeeyi abamu abakyaliwo abamu gye bali babeera kati n'akulira nnyo ejjinja mu saakoli eyo nga kati nange nkulidde wano musenfu wano mu Buganda osobola okugamba nti Kasumba oba Gashumba weeruweeru nange kati neyita weeruweeru naye olw'okuba wenkulidde kati ne Moses kyekyo so ekitegeeza okulidde Luweero nkuliddeko Luweero then vaayoko nga nenzija nentandika obeerako enasana bwebityo. Kaakati Ssekibogo ono oli muganda we mu maama mu taata abantu baagala tusooka tegeera ensonga eyo nga tetunnategeera bigenda mu maaso.
Moses tugatta naye mu muzeeyi mu taata kati eno of course side eno tuli bangi waliwo Kaliisa waliwo Abati nange kennyini then kati side eri tulinayo Moses kati yavaawo kati twasigazaayo Omusingi Sylvia Mwanyinazaali ayesigalayo side eri then waliwo ne mwanyinaffe Jas Kanyange oyo Moses byaleeta okuva e Rwanda. Soko tunyumize Moses bwe yajja e Rwanda yamugjayo atya ate Jas nawulirako nti bamusika ye yagenda n'amuggira e Rwanda Moses. Kati Jas mwanyinaffe oyo oluvannyuma lwa genocide mu 94 oluvannyuma ng'ewedde ye yasigalayo ne famire eri e Rwanda kati ye yasigalayo kati ye mu kusigalayo famire emu nekola ki ne bakomawo kati ne babeera ano ne tukula ne tuzaalibwa ne tukula kati Moses of course n'akula n'asoma n'amutikira n'atandika okukola emirimu gye afunamu ku ssente n'afuera first okubuuza oba baali bakulira wamu bo nga bakulu baffe ng'abaana bato n'afuera wamu notuka ekiseera nabuuza jinganaye mwanyinaze Jas abeera wa era kati ng'omanyi yali akola emirimu gye abaali awo ng'afunye emirimu e Rwanda kati bafuna omulimu e Rwanda abafunye sho atuuka eyo akuba mu kyalo eruweera essimu ng'abuuza bamuzeeyi gye omwana muto wa Jas abeera kitundu kinaki era ne bamulagira muzeeyi n'amuwa endagiro adress we yali abeera n'agendawo ku mulimu n'amusinkana n'amugamba nze Uganda House Kibugo egirize kutwala kati Uganda kwe kumuleeta 2014 n'amukomyawo wano e Uganda era amutuusiza Makindye Neverland mu maka ga Good Life n'abeerawo awo for some time kuva 2014 paka nga 2017 oluvannyuma Jas n'afunibwa n'adda ebyabeera. Kati Jas n'ava ku Neverland Jas kyo kyamujja ku Neverland ebintu ebyo ensonga ezimu kuzamugye Neverland era waaliwo obukuubagano kwe kubeera Coast kwe kuva e Makindye n'alyoka dda okutandika ekira yafumbirwa kati gyali Mwanyinaze Rita mumanyi naye lwakuba ndudde omulabako ekiseera kino ndudde omulabako ate ne Frank naye mukulu omumanyi kuba naye ndudde omulabako Frank si muganda wa maama si muganda wa mutaata kubanga tetugatta naye muzeeyi mugatta ki mwana wa maama waffe naye nga tetugatta naye mu bamuzeeyi bwegatta ne radio taata naye maama temugatta naye Frank ate ayinza okuba agatta ne radio maama wekiri si kiyinza okuba naye wekiri ekyokuziika ekyo ekintu kya radio kyalimu sides nyingi kuba twawuliranga ebimu tubirabula emawulire ebimu tubiwulira waliwo benawulira abava e Fort nga nabo balina ensonga zaabwe oba benawulira abava mu side za Eastern Uganda abava Jinja nga nabo balina ensonga zaabwe then n'abalala bangi benawulira then naffe of course naye kati ensonga emu lwaki Moses yazikibwa Luweero kunze nga nze cause Moses yazikibwa e Kagga ekyo nkikkiriza era ne ku mutima gwanguma okusinga ekyali kisinga okunuma ennyo okusirika tubula navaayo mu mawulire okutwala mukulu wange omuziika Ismail Jingi naye kati tebamuziika e Kagga omutima gwawe guteedde guli wamu. Lwaki bamuziika Kagga ng'ate mugamba mulina Ekijja bajjajjaabe nga bwe bali kati okuziika kwe Kagga yali pressure yateekebwawo okulindisa ebintu ebive mawulire Moses asooka aziikibwe then oluvannyuma tujja kwesuutina cause okuziika kwa Lady e Kagga yali decision yateekingibwa Balamu oluvannyuma lwa pressure gye twamuteekako okuva sayiti zonna kife tumutwala bano batwala kibifa mutwala kati ye kwe kusalawo cause yali akulira gundi okuziika ye yali programs manager kati ye kwe kusala decision nti Moses ejja tumuziika ku ssaawa 10 e Kagga ewa maama we fayini ensonga lwaki yaziikibwa e Kagga gyava ku pressure gye twali tumuteekako okuva sayidi zonna Fred mbiwulira amawulire
mbiraba ku social media bitambula n'abantu tulaba byogera naye ku kiseera kino sina bukakafu kuba sinalaba muntu avaayo official already yabaloosa yatandise oddoloosa abooluganda tannakwata gwe naye mbu yaloosezza abooluganda agamba omusalaba mwamuteekako omusalaba gumumenya kati ebintu by'omusalaba ebyo mbiwulira era mpulira ne bebaloosa naye sinafunako bulungi kyakola okunoonyereza kwange naye oba gye bali ngaliwo bebaloosa ebiri okuloosa tuli bakkiriza nange nyindi musajja mukkiriza tujja saba ekizibu ekyo kiggweewo nga Katonda ye mubeezi wange. Kaakati ekirala lwaki famire yammwe temukwatagana Luweero tekwatagana na Kagga buzibu ki obuli awo? Kati of course waliwo oba ekigambo enkya nti we've been there tubaddewo no we never been appreciated from these people of Kagga batuyisaamu yogera tunula mu kamera ekire bulungi ebintu kati for example nti muganda waffe yafa kati tugenda weza emyaka 3 February yetwamuziika nga mugigenda weza emyaka 3 naye naffe oluusi tubaako ne ideas zaffe zetuba twagala okukola abeeruweero yes zetuba twagala okukola tulina okutya kuli of course kati ngaffe twali tubeera zenali mbeera wano ne bagananga bala bakaliisa abati bangi bakateero fena twali tubeera wano nga muganda tugenda ne tumukyalirako natulukaninga natubeererawo nnyo bintu bingi yambeera bintu bingi nnyo as a family naye naffe twagala okubaako engeri y'okujjukirako muganda waffe as a family ewataliimu mbeera yakusitamubwa for example tugenda kuva myaka 3 tuba ku maaso naffe twandyagadde okukola ebintu ebimu neteekateeka tukoze enteekateeka yaffe ng'eyogaba omusaayi tumaze okukunga abantu baffe era tukyabakunga ab'ekagga babagaana muleke kwekwasanga famire y'ekagga yali ebaganye kokola ebintu byemwagala okukola anti kati obuzibu obuli abantu bano tuze tulaba okusika omuguwa kungi juzi last year bali bategese ne reasoning party issue abantu bano bakiyingiramu ne bakibloking olwedde bamaze okuorganizinga ne bakitaminatinga nekikola ki nekitabeerawo of which abantu bano kangaye batuyisaamu amaaso abantu b'ekagga batuyisaamu amaaso mu nfunda nyingi kubanga ne Moses wali mulamu ne Moses nga mulwadde ne Moses nga mulamu bwensi paka nakati ate nze nga family tetutajja kkiriziganya nakyo era tetukkiriziganya nakyo babayisaamu amaaso mu ngeri ki? Mu ngeri nyingi of course nga Moses akyaliwo mulamu ebintu bingi byatuukangawo for example yagenda najja mwanyinaffe okuva e Rwanda n'amuleta amuteeka ewaka enva gye yavaawo teyali nnungi teyali nnuŋŋamu wamu naffe nange nyini kamwa koogera nti tubaako kati for example mu Moses ng'afudde twaliwo mu ddwaliro ekiseera kyonna nga mulwadde ne bulamu naye Moses ng'afudde we never been appreciated nava ne bagaa nti batumanyi mwakola ki? Tebabamanyi because tewali kye mwakola no tuze tukola ebintu bingi ne mu ddwaliro twatekinga ku medical bills cause kuba nzijukira twabeerayo mu ddwaliro then oluvannyuma ne bamuzeeyi ne bajja ne batuwegattako kati muzeeyi nabo ne bajja ne bakola contribution yaabwe era tuba tuvaawo kozizukira bamuzeeyi bajja okutwegattako tugenda mu ddwaliro bamuzeeyi abeeruweero okujja okuteekayo responsible ng'abantu abakulu tujja olunaku lwali lwakuna ne bajja ku makya saa 11 kumakya ne bamiitinga ne tusinkana Northern Bypass ne tugenda mu ddwaliro of course ne bakola contribution yaabwe then kola olunaku yali Thursday ku makya then oluvannyuma contribution ki sente wali biki mama n'abanyonnyola ebizibu byaliwo
mani obulamu bukola ki mama Kaga because yali abeerangawo ku Moses all the time yali omujjanjabi omukulu so kati as a family ye bamuzei ne bakola contribution yaabwe then kati tufulumayo nga family tujja tutuule engeri y'okunoonyaamu ssente ezigenda okusevinga omwana kuba asomoka obulwadde bwe era nga family twali tumaze okutuula nga muzei bamaze okusalawo nga tugenda kutunda ku nte tusobole osevinga obulamu bwa Moses ebisigadde tulikolaki tulibiraba naye ekyomukisa omulungi kyolunaku lwe tuvaayo ku lwokuna ku makya olw'eggulo Brian White najja n'awawe contribution Brian White yasootinga bbiiro z'omusajja nga muli luweero mutudde nedda twaliwo era newogenda Case Hospital n'ojjawo footage ku lwokuna Brian White lwe yajja because ffe twavaawo around ssaawa 4 then later on in the evening tukyasootinga ekyokukola kusevingamu obulamu bw'omusajja kufuna ssente olw'eggulo evening tugala amawulire nti Brian yaze ne bakamiliyoni of which ne tuwulira already mwawaddeyo ddala mama nti munawaayo bawaayoko ze baali bayise nazo obugeba kati oluvannyuma olwetalo no evening Brian najja nasootingawo tubirozi ogatta ne zonna ezava mu bantu ab'enjawulo ne president najja n'agattako of which nga tewakyali kudaga kwa ssente nga basigalidde ekintu kimu tusabira Moses kubanga asuuka obulwadde ekitaso kati fe ekisinga otuluma ekisinga okunyuma nti Moses we yali mulamu yalina abantu be yali akola nabo kampani yonna abantu be yali akola nabo kubanga mulamu bonna kaliya ye kati abantu bano ate bantu bakulu bantu bavunaanyizibwa balina famire zaabwe balina abantu abagobera mulamu bwabwe babijjo naye abantu bano engeri gye babayisaamu naddala okuva ku bantu beekaliya si nnungi okusookera ddala Chaga yakwata n'agenda n'anawunsinga Moses n'atwala Moses n'amwanjula wa kamiliyoni Big Papa naye bamuvuma bamulabisa amawulire baliwo abavuma abantu abo abekaggamwe muli ava abavuma otyo bavuma omusajja mukulu bamuvuma naye yakwata n'atwala introducinga Moses wa kamiliyoni up muze Moses nga afudde ekyo yakyogeranga mu lugulu twabeeranga naye nti Chaga is a lifetime manager we so abantu bano babawe ekitiibwa wamu ne Daaga naye musajja wattu okuba yemusirise ne bamuddako ne bamuvuma ne bamukola ki ne bamugeza badde nga Daaga public yamuvuma no nabo bamuyisaamu amaaso abantu bano baveeyo babitundire wamu n'abantu abatubeererawo mo special ekiseera kiri nga tewali ssente because Moses bagenda omukuba afuna akabenje akamubirako nga tewali ssente at that time tewali ssente naye kati abantu abavaayo batubeererawo ne babavuma balamu because naye yatubeererawo be bamu ku bagenda tusakira wa president Joel Dr. Museveni ensimbi bagenda tusakira miliyoni 3 naye abantu bano n'abavuma ne babayisaamu amaaso mu lujjudde ne babalangira bino bigi abantu bano bonna babeerawo Moses nga mulamu paka we yafa tiyavaayo n'akyogera mu public nti sikyakola muntu nono so abantu bonna be yakola nabo bonna ba Washington bababisiza ebintu baani balina ovaayo babetondere babaseemu ekitiibwa because Moses yalina ensonga lwaki yakola n'abantu abo lwaki yajja n'akola nange lwaki yajja n'akola n'omuntu omulala wa family yalina ensonga lwaki yakola n'abantu baawo tiimu ye so olinga ngamba nti abeekagga ekimala mukooye baveeyo betundire abantu n'abantu abatubeerawo bonna enteekateeka ezo tuze tubeera nazo kosi nga ziyiika nga mubasaba tuze tukola enteekateeka ezo nga ziyiika ngaera wegambye ebintu by'okuyisaamu amaaso ebintu by'okwebuzabuza naye ekimala kati mwagala bakole ki ekisookera ddala basooke baveeyo abantu abo bonna abatubeererawo as a family baveeyo babetondere publicly kuba bano bantu bakulu then naffe balina okuvayo kutwetunula as a family balekera ebintu byetuyisaamu amaaso wamu bonna abantu abatubeereramu ne president waffe his excellency Dr. Museveni naye balina ovaayo bonna oba byobugagga by'omugenzi bye bibasumbuwa nga Fred mwagala yita mu kakodyo mulina bye mwagala okunyagulula ebintu by'omugenzi nedda nga ssente ze zibasumbuwa nedda
ffe nga family waffe yes tuli tetulina nnyo naye ate tetuli ba wansi nnyo tetulina kitumala tukkiriza ku mitima gyaffe nti tetulina kitumala era tetwasaagala wadde akakomo ku bintu bya Moses n'ekimu Moses yaleka abaana be naleka ne bannamwandu be bantu abalina okukola ki okwenjoyingibwa mu ntuuyo za kitaabwe bannamwandu n'abaana bato abaana be bato bakyali myaka emito beetaagira ddala keye y'amaanyi nze ndi musajja neekolerera kubanga Moses waali nali neekolerera naye yali akimanyi yayombanga nankubya biki bagala kujja kundabako biki nabanga bize nga sirina budde nedda sikowaŋŋamya mu ntebe proof weziri facts weziri era zijja vaayo mugenda ziraba zonna nti kati ku nsonga y'ebivulu nti weyakola omanyi buli muntu aba alina engeri kyatambuzaamu obulamu bwe nze nga nzaayi personal natendingayo ebivulu bya rediyo kozi kyenzukira nagendako yampaako tiketi nengendako ng'alonkinga omwana w'abandi ku kyafrikana eyo nagirimu nagendayo then negundi endala ku gundi ez'enjawulo n'obukosi si buli muntu nti alina okubeera mu kamera kiseera kyonna naye twagendayo yes ze I personal yampaako tiketi nengenda nemulaba ku afrikana balonkinga omwana w'abandi so katusuubire temulina kyemwagala yisaawo tetwagala wadde ku kintu kya Moses n'ekimu twetwekolerera nange kenyini neekolerera twalekagga yonna abantu bonna beekagga baveeyo ebintu bino babikola bivaayo publicly mu bantu baveeyo as a team from Kaga betondera abantu bano bonna ababeerawo Moses kuba Moses alina ensonga lwaki yakola n'abantu bano naye kitukwasa nnyo tulenyiike ku mutima olwokuba nti Moses obudde buno takyaliwo naye abantu be yakola nabo bavuddwa babavuma babalangira ebintu ebitayisika mu kamwa ate bantu bakulu abantu bano basooke bo baveeyo babeetondere wamu n'eddaaga bonna baveeyo babeetondere koze ekintu kye bakola si kirungi Moses yalina ensonga ze lwaki yakola n'abantu abo lwaki teyajja kukola naffe abaki abafamile that means ate ne Moses waatuuse kufa talina we yavaayo kyogerako publicly nti daaga sikyakola naye nti kyaga sikyakola nti Washington sikyakola naye nti baveeyo babeetondera abantu abo okukuuma ekitiibwa kya muganda ffe ne legasi ye wiza akumanyi daaga amanyi wizo amanyi daaga amanyi era ndabeeko akumanyi nga fani wa rediyo akumanyi nga muganda wa rediyo amanyi nga brother wa rediyo cause nali ngenze eyo mukulu wayi n'amutwala n'amuintroducingira gyali maaso ge era jasi ali kuki jasi gyali eyo ekira nakoma okwogerako naye wikimu ng'emu emabega gyali obulamu butambula kati abaana ba Moses kino njagala kitwala ng'omukisa okwebaza nti abaana bano bonaabeera ne bamami baabwe era ntwala omukisa guno okwebaza abamami baabwe olw'okutwala obuvunaanyizibwa nti abaana bonna babeera ne bamaama baabwe baku Lilian abeera n'abaana be era tukingako eri baana be ne maama Rio naye abeera n'abaana be ne maama Kingi naye alina omwana we then of recent waliwo gwe nawulira era naye ali ne maama we so abaana bano temubayambye nga mmwe famire y'eruweeru okimanyi no temwabayamba mwabalabirira no si kubayamba kubalabirira nti obudde buno byebyo ku bimu bye twagala okukola ki okuteeka wansi okusuutinga dewe engeri y'okukola ki ey'okuyambamu abaana baniino abaana b'omugenzi okubakwasaganya babeere wamu bawulira ogenda sayidi eno ya namwandu ono ayogera birala ogende woono awanda muliro kwega bonna y'ensonga lwaki novaayo tugatte abaana ba Moses bakulire wamu onabeere nga bamanyi ne organiza famire ya taata waabwe yonna yonna gye bava lwaki luweero temujja ekaganamukwatagana babagobayo ekagga tujja kukwatagana naye ekiseera kinaaba kituuse tukanyiza ku nsonga ze tukkiririzaamu
nabo ze bakkiriza mu kufaanyiza tujja kuba tubeegatta. Mu kufa kw'omugenyi nga tetwabalala bantu mmwe. No, mu kufa twaliwo right from nga bakamu kuva mu ddwaliro twaliwo as a family. If we never wanted to be in families, twaliwo ne mu kufa ne mulumbe ne weyasula emakindi era twasula was a family. Bamuzeeyo okuva Luwero, mami, ba anti, ba sister bonna okuva bona yonna okwetula twakunganya emakindi then ne makindi awo still era we abantu amu abakulu abasigala abavudde mu kyalo wa Luwero wa bitundu ebyenjawulo era baavugwa direct bagenda ku kyaki Lubaga gye baava era ne babavuga ne babatwala ne bagenda paka Kololo gye Koya Street we basinzira kugenda paka kuzikika. Twaliwo ne Kage wakati twaliwo mu kuzika bulamu. And we never wanted to be in families. Okay. Omakiwulira ekyo naye mwagala babakolere ki? Babafukamirizi nedda babegayirire mujje mu meeting. Nedda tetwagala tufukamira twagala tukola ki naye twagala okusigala okukuuma legacy ya mukulu waffe esigale ng'etambula kozi yagikolerera mu bulamu ne mu wadde taliiwo physically naye tukkiriza nti Moses wali twagala legacy esigale ng'etambula. Abantu be bonna abazze bamubeerera mu bulamu bwe abakyala be abaana be balemeyisibwa mu maaso abantu be yakola nabo bonna mu kiti ekyenjawulo abantu abatubeererawo ensi yonna bonna abantu bano baliko ebyo bayisaamu amaaso babe mu lujjudde okubatyoboola wamu ffenna naffe nga famire balekera awo ebyokuvaayo okuvaayo mawulire okutyoboola mu bantu biki ebintu bwe bityo. That's all what we want, okukuuma legacy ya mukulu waffe cause naffe tulina enteekateeka zaffe nga baganda be bawangaalako naye yatubeererawo naffe twagala contribution okuzimba ekijjukizo kye. Waliwo omuntu Ssekinoomu eyali mukwano gw'ennyo Mr. Brian White era Mr. Brian White nkwebaza nnyo akensuso cause wabeerawo muganda waffe kubanga mulamu wamulaga omukwano. Mmanyi abantu abalala oluusi bwe tufuna obuzibu bw'olabira bakwano bo naye yabeerawo ekibiru kya Moses ekisembyeyo yabasapootinga bulungi nnyo nga mulamu naye we yali mu ddwaliro yajja na contributing ebintu bingi yaterawo 25 million ku bills cause tewali mani ebiseera ebyo ne Moses era we yafa najja n'amala ennyumba yamani ekagga kintu kirungi nnyo n'azimbako ne mukulu waffe nyumba kati bateekawo kijjukizo ne minisita akigulawo era Brian White naawe tukwebaza nga family akensuso wadde naawe baatuuka ne bakuviirayo nedda baatuuka ne bafuna obutakkaanya ne bakuleeta baleeta okugulawo balina omukolo gwe bakola recently tebamutegeeza bakola omukolo awo gw'okujjukira gwe baleetako minisita yes naye era omusajja tebakola ki tebamuyita mutegeeza ate obukosi bwe yateekawo enkulaakulana yonna. But on behalf of my family tukwebaza Mr. Brian webale nnyo olaga mutima ogwo bwa Sseruganda era nga family ffe tukusiima nnyo. So Luwero eyo tunaafuna ku muzeeyi bamwe ne twogerako nabo batubuulire ebintu bino enteekateeka oba omusajja mugenda mujjayo mu kutwala Luwero. Omusajja ekyo ekyomujjayo tetukina mu pulaani era tetukisuubira era tekisobola beerawo tetwagala teekebwa bawagizi ba Moses ku bunkenke wali awo tuli bagumu ku mitima naye of course abantu abakulu gye bali ojja kubalaba mwenja batwala mulabe ne jjajja we bamuziika mwena mulabewo n'ebijja Moses alina okuziikibwa mwena mujjalabawo n'abantu abakulu n'ekiseera we kinaabaawo nga mulina obudde naye Rwanda tujjatuuka ffe budde tuwulina naye Rwanda tujjatuuka kozi naye tulinayo famire former minister of security Rwanda James Kabarebe yonna famire tujja kituukako tuzituukeko muzirabe kuva the roots where we come. Yes, where it comes from. Tukoyo tugamba ekyo kampa okweyama kwange nga wendi nkyali munamu zonna roots za Moses mugenda zifuna okuva right from Rwanda where family gyava paka we yatuukira cause according to the history gwenfuna okuva mu bantu abakulu kuva Rwanda
ne batuukira ntungamu gye baava olwo balyoka batambula ebitundu bya Uganda ebyenjawulo Jinja Luweero we twakola ekijja recently gyonna route za Moses mugenda zifuna maama azaala radio bino byeyogeraga abimanyi ebyeruweero abimanyi kozi nedda si kumuwayiriza maama abimanyi kuba naye amanyiwo paka newaka wenyini nyini paka newaka ne kubijja amanyiwo era ne kubijja yali atuusewo kubijja byaffe ewazikibwa bajjajja ewazikibwa tata wa radio ewazikibwa bajjajja muzeeyi yazikibwa Rwanda muzeeyi bamuyita David omugenzi muzeeyi abazaala azaala Moses azaala radio omugenzi David Karuhinda yazikibwa Luweero yazikibwa Rwanda Luweero bazika wani anti ye muzeeyi ye yali yafadda kati bano bajjajja badde bakafa mu myaka ginene jjajja omu yafa 2004 omulala 2005 naye kati ye muzeeyi maama Kagga abimanyi bino byogerako ne Luweero wenyini nyini ekiwanula mu parishement amanyiwe wali ebijja era yali atuusewo n'ebijja amanyiwe ebiri kozi bajjayo ne mwanyinaffe oyo azaalibwa ne Moses okubayita Sylvia tumusiime bajjayo babiri bakyala era n'okusula basula bamanyiyo era ate bajjangayo enfunda ez'enjawulo bamanyiwo paka n'ewaka era njagala ntwala omukisa guno gukozesa Sylvia vaayo naawe ojje otwegatteko okulwanirira obwenkanya ku mukulu waffe oleeyo osirise wano ekiseera kyatuuka n'ojja Luweero mu kyalo ebyo sandyagadde nnyo tubigendemu naye nga wajja mu kyalo wamu ne mami vaayo omusajja akola legasi ye yakola erinnya lye mulekerawo muzza mu kooti ekikugjeeyo Fred ekikugjeeyo kyoyagala famire y'Ekagga bawe respect eyeruweero mukwatagane tukole legasi ya mukulu waffe ng'eri wamu eri straight okuva tufune roots ze tukume legasi olowooza lwaki ezalawo weeriri nkyanoonyereza nnyo simanyi kintu ekyo kikwe kiva cause famire yaffe tetuli bubisagalane wanti tetuli bubi cause tulina tetupangisa tulina amakama tusinziira course basajja balungi tulina ente zaffe gyezireeyo ziri mafaamu Jasa n'ayogera munoonyeeko Jasa ajja kuwa naye saidi ajja kwogera ekimala kyekiseera nga tugenda okujjukira muganda waffe emyaka 3 mukyafa okuteekawo straight bintu biveemu twagala straight okupresentinga legacy y'omusajja ejensi ng'eri badde bagamba sente ze zibasumbuwa waliwo ennyimba z'omusajja oba ezitundibwa kati mwagala ziyingiramu waliwo akasente ke mwawulira oba akatuuka ne mutandika okuvaayo tetulina kitwagala sirina kyenjagala kakabere kakomo ka Moses sirina kintu nze naye nekolerera okuva nga ne muganda yange mulamu era yomba kitemwagala kujja mwekalisa temwagala kujja kundabako ngayombanga obutagenda mulako nebukosi nga twekolerera wadde yaliwo mukulu waffe yali sita tuyita kibiki tugendawa yaliwo nga mulamu mukozi alisita naye nga twekolerera ffe tuli basajja kukozi tetwagala kintu nakimu naye ekisinga okunnuma ennyo ku mutima mukulu wange yankuutiranga nnyo mu bulamu nangamba Fred oli musajja olina okufuba ennyo okole nnyo ate obeerangawo ku lwa famire ku lw'amazima n'okulwaniranga famire togirekanga so kati siyinza lya muganda wange lukwe kino kyekiseera nange muganda wange kye namusuubiza mu bulamu okuvaayo okuteekawo straight eri legasi mu bulamu